Sajja abalimi bakukola ki? Omusajja omulimi oyinza omusanga mu kkubo yenna akutte ekikajja ntanyankula kinyankula yenna enva yenna zeewanisa ziringa ejjambiya. Ekyo kindaze nti emputu olina y'abejjinja naye sikunenya kubanga tonnatuuka mu myaka gitegeera bye nkugamba okusinziira ku byafaayo by'abeewammwe. Tosobola kugamba nti omusajja omuzungu nti asinga omusajja omuddugavu okumanya omukwano nga n'erinnya ly'abazungu oliwulira abazungu lyeyogerera abazungu kiba kitegeeza nti bazunga buzunzi. Wayonka mabeere ki? Wayonka ga mbizzi, ga kamyu oba ga nkima? Nedda ssebo, nze sisuza piki mu nnyumba yange kumpunyiriza mafuta. Omusajja yammenya omutima awatali na kunsaasiramu wadde. Era nsazeewo njagala kuwa kirabo, era ekirabo kye ngenda okukuwa kuwadde ekikutiya kya kalimbo w'enkoko. Ii, muzeeyi ku mirimu gye nkoze n'enzunga n'enzira eri n'enzira eri ogenda kumpa kalimbo wa nkoko waaki? Omusajja omuzungu aba n'amazima ne bw'aba ayenza akomawo n'akugamba honey, I'm sorry, nayenze. Spears. Wanje. Ate nsaba ondeke ŋŋende. Awo obudde bubuno ndaba buyise. Ate nga mbadde nina ebyamakulu bye nnina okukolako. Kozzi nze akulwisiza nnyabo. Ondwisiza ate mu bintu ebitaliimu makulu. Nnyabo kakkana Vicky. Nze nnina ekidduka nsobola n'okutwalako. Obwedda olina ekidduka? Nze Kati lwaki obwedda toŋŋamba? Nze ntambula ntudde. Otambula otudde? Mbadde simanyi nti olina ekidduka. Kakati byonna obwedda bye ŋŋamba mbisazizzaamu. Kakati nzikiriza okusabako. Vicky, ani akukase okkirize okusaba kwange? Tewali ankase. Okkiriza nga ddala kuva ku- Nzikiriza okuva ku ntobo y'omutima gwange. Kakati weebale. Bw'oba okkiriza okusaba kwange, kati nange obwedda nkusuubiza okulaga omukwano. Era nkusuubiza ngenda tuukiriza kye nsuubizza. Era kati okulaga nti ndi mwetegefu kukola ekyo, tugende nkutwaleko. Nkuvuge mu nvuga gye batakuvugangamu. Ng'ekidduka kiseeyeeya buseeyeeya bwe kiti nga sikukuba mu kinnya. Ng'ebidduka ebirala byonna tubiyisa buyisa, tubiyisa buyisa, tewalijja mu kukwata. Spears, badala abandi ojagaza ki? Bajja kuyita omubbi wa bodaboda. Vicky, jangu otuule. Tuula ku ki? Ku kidduka. Kidduka ki? Kino. Obadde oli wa bodaboda? Iye. Kisajja gwe onkubye ekisiraani. Nze sikolagana na babodaboda, sikolagana na babodaboda. Obadde njogera na boda mmanyi njogera na muntu nga njogera na wa bodaboda. Oh! Vicky, nsanyusa okukulaba. Nange nsanyusa okukusanga Glory. Leero kibadde kino gy'okundabako. Munnange baŋŋamba okuva lwe wajja wano. Toyagala kwogera na bantu. Nange ne ntyamu okujja okukulaba. Si butaagala kwogera na bantu. Wabula nafuna ekizibu ekyantamya abantu. Kizibu kyekyo. Vicky, si buli kizibu ky'ofuna nti olina kikuba bantu. Ebizibu ebimu oba olina byesigaliza. Nedda naawe. Oyogeranga. Alo. Alo. Kamiro. Kaakati amagezi ge wampadde gakoze. Vicky olumugambye nti ndi muvuzi wa booda nkyayiddewo. Byonna by'abadde ansuubiza byonna nabisazaamu. So kasajja gwe oli mugezi. Anti ka Ate kati ekyo kiba kitegeeza nti agudde ekigezo mu laavu. Wakati abadde tanjagala ng'omuntu, wabula abadde anjagalako bya bugagga. Ate nga nze njagala mukazi agenda okunjagala nga bwendi. Kati ono agudde ekigezo mu laavu sirina gye mutwala. Muwonye buwonyi. Kale. Awo nno kagezi bannange, olw'otulo lwakusongola olwo bannange lujjudde amagezi. Kale. Gloria, omuntu bw'ofuna ekizibu n'okigambako munno, tomanya ayinza okuwa ku magezi. Mbuulira kizibu ki? Abantu abamu bwe bamanya ku kizibu ky'omuntu basanyuka ne bajaganya ne bakyakyanca ne bawulira ng'emmeeme zaabwe zitebenkedde, nga kw'otadde n'okugenda nga bakulaalaasa ku kyalo kyonna. Kati gw'onkemaakema nkubulira ekizibu kyange osanyuke ogende ng'ondalaasa ku Namagongolo kuno kwonna. Glory, neesiga nze sisobola kulaalaasa era toligenda kiwuliza. Ngezesaako sisobola era togenda kiwuliza. Kale nga bonnemeddeko kankugezesa. Munnange nalina omwami wange nga twagalana nga twesuubiza nsi naggulu. Bannange nga tuli mu mukwano ogw'ekimmemmette, nga ne we tuba tulwadde tulwala peya. Munnange nga mmugamba ŋŋendako mu kyalo, era ndi wa kusulayo. Bwe natuuka mu kyalo ensonga ezintutte nga ziggwa mangu, ko nze kankomewo. Nakomawo nga tansuubi, naye Viki gye nasanga mu nju. Gloria, mbuuliraako wasanga ki? Mbuuliraako tugatte obwongo tulabe engeri gye tugenda okigonjoolamu. Wasanga ki? Wasanga ki mu nju? Mbuuliraako. Gwe ky'oba omanyi, omusajja wange oyo yagwa ekigezo mu laavu. Yagwa atya? Mbuulira yagwa atya? Mbuulira tugatte obwongo. Mbuulira yagwa atya? Alo? Manyindo. Enkomyewo jangu okime piki yo. Ndi waka ntuuse gwe jangu okime. Nedda ssebo, nze sizza piki mu nnyumba yange kumpunyiriza mafuta. Bw'oba oli wala funa owa booda muno ku siteegi yamu awo ajja agikime. Ku siteegi yamu awo tewali wa booda amanyi wano ewange. Aa, jangu ogikime ne ssente zo weeziri byonna obitwala. Aa, jangu ono ne piki yo, sala magezi gonna ogikime, nze sisuza mu nju piki. Jangu ogikime ne ssente zo weeziri. Kale. Bambi Gloria, omusajja nga yakukola bubi. Ekyo kikolwa kya butemu. Naye tofaayo, funayo omusajja omulala akwerabiza ennaku y'omusajja oyo. Omusajja yammenya omutima awatali na kunsaasiramu wadde. Kale ate oŋŋamba nfune omusajja omulala atandikire oli we yakoma mu kummenya omutima. Oyagala nfe bufi. Gloria, emmotoka bw'efuna akabenje, abantu ne bafuna ebisago, ate baleeta mmotoka bateekemu abantu abafunye ebisago okubatwala mu ddwaliro bafune obujjanjabi. Kati naawe olina kufuna musajja mulala akujjanjaba omutima. Eki? Iye. Maama ke kulikayo. Ngenda kutega mutego. Ogwaki ssebo? Gwa nkwale. Kankusabire ogikwase. Weebale kunsabira. Mavi. Wandise. Oli. Jendise. Ovaawa oddawa. Bako mu katawuni ebulyankuyege nzirako. Oddawa ka. Yes. Kakati nkoze nti nga njagala kutumako. Kuntumawa. Gende wa Lidia omugambe njagala mulabako kati. Lidia lwaki tomukubidde essimu? Essimu yo obwedda ngikuba nga teriiko, simanyi kye yabadde. Teriiko? Teriiko. Leka ngendeyo. Kale, kakati ky'oba okola yanguwa onsange wano. Kale ssebo. Lidia ng'otubuzeeko nnyo. Iye, bbaawo yannyiiza. Ate atya? Bbaawo yanjiira amazzi nzenna ne ntoba. Ate ng'agakuyiira atya? Bbaawo yali avuga emmotoka n'alinnya mu bitaba n'alyoka anjiira amazzi nzenna ne ntoba. Lidia naawe leka tereeza Oluganda, tebakuyita kuyiira mazzi. Bagamba bbaawo yali avuga emmotoka n'ansamuliza amazzi. Naye nze yannyiiza. Tofaayo, ngenda kwogerako naye mubuuze lwaki yakusamuliza amazzi. Mavi. Wangi. Kulikayo. Nvuddeyo. Kaakati Lidia omulabye? Simusanze. Bagambye yalazeewa. Saabuuzizza. Tobuuzizza. Era ky'oba bagamba embwa entombi. Oba towemudde muzeeyi. Kugambye embwa ento mbi. Awo mampe mudde. Ate eky'embwa ento mbi kijjiramu wa mu bino bye tuliko. Ate nkutumye mpitire Lidia. Ne bakugamba taliiyo. Olw'okuba oli muto tofuddeeyo kubabuuza yalazeewo. N'oba nga weeyisiza ng'embwa ento. Nkutegedde ky'oliko. Nkutegedde ssebo. Okay, kati bw'oba okitegedde ddayo babuuze yalazeewo. Tekinavu kanzireyo me naakola ki? Ekyokola kirina kyakuddayo kuba bagamba amagezi amatono oba obwongo obutono bukooya bigere. Asinise. Kanzireyo. Sina kyakukola. Eyanguwa. Okirina kyakuddayo. Bbaawo waali? Obuuza ono mwami wange mwami Sikiriyazi? Taliiwo. Yalazeewa. Yagenze kutega nkwale. Abasajja abakulu nabo batega enkwale. Kyokka Lidia naawe era abasajja abakulu be balina okutega enkwale. Ate bandibadde baana bato. Badde sikimanyi. Ye obadde omwagaza ki? Badde njagala kumanya oba waali ŋŋende kuba nze namukyawa. Munnange tokyawa mwami wange teyakigenderera eky'okusammuliza amazzi. Ng'ovudde ku ebyo, nakakasizza Katonda asasula. Nafunye amawulire. Omusajja eyamenya omutima ku lw'omukazi, Katonda yatandise omusasula. Yamusasudde ati? Mbu omukazi gwe yafuna yamusibye. Yamusibye buli kamu. N'amusiba ssente, n'amusiba ebyapa, n'amusiba engoye z'ayambala buli kimu. Okumanya yamusibye, yamusibye n'ebisiimuulo. Anti abasajja kye batamanyi nti omukisa gw'omusajja gubeera mu maama w'abaana be. Kati oyo omusajja Katonda ajja musasula. N'ekyo Katonda kye yakamusasula mpulira tekimmalira. Ŋŋenda kusigala nga mmusabira aloze ku bulumi bwe yantuusaako paka. Mavi. Wangi. Weebale kwanguwa. Nvuddeyo. Kaakati bakugambye wa gye yalaze? Lidia baŋŋambye gy'alaze aliwo. Ewange? Baŋŋambye aliwo. Yagenze kukolayo ki? Simanyi naye bo baŋŋambye aliwo. Kale weebale, ky'okoze kirungi era nsazeewo njagala kuwa kirabo, era ekirabo kye ŋŋenda okukuwa kuwadde ekikutiya kya kalimbo w'enkoko. Muzeeyi, ku mirimu gye nkoze n'enzunga n'enzira eri n'enzira eri, ogenda kumpa kalimbo wa nkoko waaki? Kalimbo w'enkoko akola ng'ebigimusa, ate ewammwe nalabayo ebimera nga bingi, mwetaaga ebigimusa. So ky'ogenda okukola ojja kukwata ekkubo ogende mu kiyumba ky'enkoko ewange oyole ekikutiya eki okitwale ewammwe ogimuse ebimera by'ewammwe. Oh, wamma nkitegedde. Kalimbo w'enkoko ne taata agula mugule, kamutwale taata agenda kumpaamu akasente. Olaba bw'ofuna ssente ozigye mu kalimbo w'enkoko. Kati kola bw'oti, yiga ekintu ekibi okukigyamu ekirungi. Owulidde? Kale, kale. Kyekyokuyiga ky'olwaleero. Kale bandabe. Kaakati nga Katonda bw'atandise okusasula omusajja oyo, njagala onkolereyo ekintu kimu ekigenda okumuluma obulamu bwe bwonna. Kyekiriwa maama kye mba nkola? Njagala ofuneyo omusajja. Olwo bwe nfuna omusajja ye ne kimulumira? Eri gy'ali njagala awulire nti wafunye omusajja. Eno ebintu bye baakabitwala, omukyala naye bamututte, omukyala bamututte ali mu ssanyu ejjitirivu. Kimulume. Ani ali mu ssanyu ate? Yeggwe. Yeggwe asendasenda okufuna omusajja buli kadde. Gw'owuwo aliwo? Nze sirina musajja. Lwaki? Abasajja abaddugavu bantama. Mbalabanga nkobe. Oyagala batya? Njagala musajja muzungu. Wanti maama, abasajja abazungu bali mu byamagi. Omusajja omuzungu aba n'amazima, ne bw'aba ayenze akomawo n'akugamba honey, I'm sorry, nayenze naye nabadde simwagala, njagala naye abaddugavu ba wano omusanga akukuta mu bisenge n'omukozi, omusanga ku banneiba, basisita bo bakyadde omusanga nabo mu lusuku, omusanga awalampa mbuzi. Nze nja kufiira ku muzungu muddugavu saagala. Kati nga bwe watamu abasajja abaddugavu, nange bwe ntyo kiri nti kigambo musajja mbatya. Oba bazungu gwe boyagala, oba baddugavu, oba bambuti, oba bawanvu bakoma eri, oba bava ku planet Mars, oba ba green, oba ba red, ekikulu nti musajja mbatya. Okumanya mbatya ne bwe mbalaba bwe nti omubiri gwange gwesiwala guti nenjiwa olutyo. Lydia. Wangi. Lwaki eggulo wambonereza? Saakubonereza, ne bba wange yabaddeyo. Omwana bawo simanyi ennaku zino nnemesa nnyo, oba tugenda mukolera ki? Nno oba tugenda mukolera ki? Omusajja nnunda tava waka, buli kaseera abeerawo. Abeerawo. Kale tofaayo, ngenda kuyiiya ekyokukola. Kale. Tofaayo. Kati nkuleeteddeyo akalamu. Ndeeteddeyo bino? Ankebereko ndabe. Ane nga bulungi. Walondedde ddala kala gye njagala ate fiitingi. Ennaku zino aliko. Neeyanzizza weebale. Siimye. Oyiiya. Oganza onsingira ne bba wange oli kasamaalo kuba tagaba. Amenya aba n'omusajja atagaba nga naye atama. Atayiyaako nti oba omukyala kamuleetereyo kano. Omusajja wafuna mujega. Naye tofaayo nti kati ebimulema okuyiya kati nze abiyiiya. Gyo bwe kimulema okuyiya nze nga nkiyiiya. Awo si wabi. Kati ky'olina okukola nze gw'olina okwagala. Kale. Ng'omukwano omuwera katodi bwe kati. Katini. Eh, katini. Eh. Munene n'oguwanza. Eh, kale.